Yes, man, them there, no, no, base. International, man, no, no, Simantinia. Yo, tell a friend, they are straight and live and gun in his yummy. Straight out of Canada, Straight out of Canada, Via Masaka, Canada. Everybody say we bona, scream fire, baby, when I did was a Rihanna, Sabidi, Bakaya, anybody want to buy the we are the vocal bass man, when they get fire, and then just fire. When that's what if the people them are fire, they don't feel the fire, them are links them. Yes. So when I set fire links, them will be killing me now. Yes, man, I mean the dark and dancer. Anybody want to buy the links, them are in the back of your daddy, kina me fire. Anybody want to the boss man or the kid and the yes, and they don't the boss man. The boss man, we are the kid and Afumba kacha you know. Yeah. We there na man, we there. Saturday vibe. Tell a friend to tell a friend me they alive and gunning and go. Sick. Sound man. Chamka man sambu de bubi. Sisa mu budde bubi budde bwensembu ebuno bulungi tugenda kwogera tugenda kuwayamu. Tugenda we. Ekeko wano kikobete ekikopo kya chai. Alekidani de tania sa. We are postpone we give the down. Ye pana we give the sada di mokaya da di kida we di goni matalia sam. Where did the fire cover the fire? Yes. Father, daddy, what's that? Yes.
Jolly no manya, Jolly no manya, mojana go ya wamba. Jolly no manya, mukazi wo ya wamba. Jolly no manya, mukazi wo ya wamba. Tune teje na fuko mana. Today wala we no mana sound man. They wala uno sing. Galisani wo kaye na wicked in the sound man. Anybody that's in a dan. Ching. Skribing. Chubi. Evelina Lago, we talk about Evelina Lago. You've seen Evelina Lago needs a kidney, a daughter there. Yes, yeah, man. Everybody forward now, you know. Cubi. Sound man needs some tea. Jasoko kwebaza baganda bange mwena abatumbidde abasabudde okubanga munnegata ku mukutu guno. Sometimes mbeera nnyo leetindwawo okujja n'empeereza eggwanga. Ngamba sometimes mala okwongera ku height. Nayimpa wamu ensanje ezo ezayita. Yo, sometimes ebiseera ebisinga ndwawo okubeera nga mpeereza eggwanga olw'ensonga mba nnina okunoonya ku ssente. But anyway, no, that's not a big issue because man, I figure work. Jakusobola okutumira baganda bange the whole family. Baganda bange bakirya. Ludde okuwuliza Morris kirya. Yes, Vampino, the whole alien. Mama wange Lydia. Chubi. Baganda bange bonna abali eyo. Nga mutambuza ekintu kino ekya people power nti mbagala nnyo ti Chubi. Badde nga mulemeddeko mugamba musigadde ku mulamwa tebabavegesa tebadda mu bafumba mbate sitole kimbo ate biki Chubi. Bobby Wine ndagenda kwogera ku birthday nayo ne yayambudde etyawe n'abaji baddeko birthday nakubera nga tujogerako babloga ba NRM ndagenda kubogera katono nnyo deni nkubemu oluku ngende mu gym nswe ku byuma kati ndadda ku byuma ngende ku gym nsitule ku byuma ulegulu nzanya n'abaana abato sin kakati baganda bange adala abakyala Chubi Jakabinyo. Akade kalungi nnyo wali wadde kanyogoga. Tufunyamu kasana akatonotono. Leero penge mulaba akasimayo kalina kugamba talina munna agenze kunoonya muliro wali waka weekend ayimusanze waka. Era nga abantu abalaba nsubira benkwatiriza ku mukutu guno era bagenda okulaba video eno. Mbakwatiriza mu budde obulungi. Sigamba nti ate nzibe bubbi. Nyingidde mu budde nga temunoonya mukutaba bali ku weekend abataakoze benjagala balabe video eno. Chamu kisamungi yote abana Uganda mwawaguza Museveni nga tatumire ba VPN muwaguza era wakati abusinga musobola okutunda ne mutulaba bulungi. Anyway, yasooka kutandika with Evelina Lago and wala rie. Twabagamba dano politics wadda ne mugamba tutsaaga. Twabagamba wano politics wadda ne mugamba mbopenge mbana not a politician and all these things. Mwina fokali gwe mwogera mwimbizimu abayimbi mwina fokali gwe mwogera oyo musimanya not a politician. Then later ne mujanga mwagala buyambi. Mulabe ensi wetandise okubakwata. So Evelina Lago sigwe bwekka abadde omulwadde asoose bamatini angume baafe ebyenda bibayita mu matako. For your information, Martin Angume yafa sirimu gense mulaba teri yamudduukirira. By the way tewaliwo politics. Angume yakaabanga ng'ebyenda bisowoseeyo mu matako. Angume yafa sirimu. Martin Angume yafa sirimu.
amuluminga n'ebyenda bivudde wansi mbabina mpawo yamuddukirira yakabira industry y'abana Uganda yonna emizigo industry yamuddukirira. And for your information gwe ebina kunjagala katandika kwa kutuukeko ekisoko wayingira kye bayita industry esinga okubeera ey'abava bawanguseemu amanyi tebali bagenda kwekulira. Nze mbabuulira omusajja yekka watekola inspirational role model tudde oba icon Bobi Wine tuli oba omusajja asobodde okubeera nga inspiring abantu gravity natuwaga ennyumba gyazimbe simanyi bagiyita mansion. Is that a mansion? Is Gravity's house a mansion? Is that what they call a mansion or input? Gravity can have no kayumba. But the Mungwata will be bad. Okufati no musingi gwavira dala ku Bobi Wine nagenda again nyumba ejabira mu yagagadde okuvidda kwedda Bobi Wine atandika ebintu bino bikola again nyumba nteno magere mu ensula zino flat abayimbi bakoppa kati buli muyimbi alaga akayumba ne kaba kengana kati kaba akake. So Gravity big up naye nkugambye to damujita mansion so te mansion naye walwe etawaze no mwenna mwena gye mugoberere yokugamba kano kenetusi zako mpunduluzo eva ku Bobi Wine edda ebalaga ngokulaga obuyumba bichi. This is why bagamba ati Bobi Wine is a Mandela sakula bagendo lenyoka amaze. Mandela, I did watch you sikula bankona wakulira neze kugambe nzamo so grace okulaba anti ndabe ku muntu gwe nabanga naye nga mugamba abaana bange njabba musomesezako mbagambe yes what existed a man called Bobi Wine. Buli gwe mulaba wayo obuyumba yumba yino amuna posting obuyumba ono ba spice dana de akatiba ka Bobi Wine ke yatandika. So everina na kungenda kubulira ekintu ekimu industry gye wayingira katujimanyi industry gye serving oba gye obadde mu. First of all, you've never had a hit song. Bakudukirira batatu ina hit song tukulanga ku luyimba yadde na luyimba mu hit song yadde omukazi eyayimba yali mugagale kubayitanga Jati Madina sirimu ya muluma nagene wa pastor nga namwongera mu sirimu Madina sirimu ya muluma bani abamudukire. Tewali muyimbi wana agenda waguze ebiziwadde badde bibya rozeta bimbi bani bagenda muyamba no. Ekisooka mbabuulira abasajja babagako mwenna abayimbi abakazi babirira gwa ino watching this video and stop lying. Don't stop lying to the nation. Don't lie to the nation in Spanish. You don't need a single. The way that a single, brother, they single to my Vina is a sin single. It's a sin single. The problem is MC Cuts initiated something that some of you don't want to copy. And it is very sickening. MC Cuts initiated something that Agizako Balagan so that you can come out and follow me and say these things and inspire other people. Big up MC Cuts anyway you're there. Because man, you is anywhere. Because 70% of you musicians when you nangwa na basajja batali bayimbi nengo natumala ufenne Uganda tuli muteke ne umuntu wano rateke tagala kogira oza mba kuwe kibumbe kipate kigenda kuzangula ebina na go rub the banga ngiteke kubonya bunya teke yajja mu Sudan. Talk the truth. Genda ku Maldive bakuwa dagala stop disturbing this nation. To safari is ebintu binyoka nga 7 tumujja ko for your information we don't have time for this poker. Nange nebi wadde bango omuntu yenna but I will not cry out to the world zino zenetaga Sererian Sigo ate nsigo bajijamba ensigo tewonya teke nena kuwakini nena gino kuwakini. And then let me tell you something. Njagala muyige mwenna chubi njagala muyigire ddala mwenna balaba akatambika naze nasigadde maite nabagambe politics waligwa muyabba mwenna nja kuddamu mbakwate banyweze bwenti bafune because I heard the word nja kuddamu mbafune mwenna mbakwate politics wabwa kubeera jja kugwa yinja kuba mbalize ondisa mu byumba linze ngenda bagambe mwaka mwenda nabakwa sigenda kuba wiza. Yes. Yes. Omusudani wa ibina na guya nali kundiri naye yetaga kidini yali bawe mulwadde muzibu temwagala kwogera mazima muleka wabasajja abasobodde okubeera nga omusajja bali abaana bali emulungu bakwasi babennyanja abaana bali n'emigu bakwata ebyennyanja bavuga balina mu sente zaabwe kugamba ndisere kusobola kwagala musayi mu mukwasi wa byennyanja gye mugendeyo mu Sudani mu Nigeria bafabira bonna bali mu byo kwandi bali ku nobuli bwanja somebe bayita bu plus abafabira bonna bali mu binyo sirimu ate gwe balina yiwa mukongola sono wa firo na jalinge nkoko zo mama manyize ku sirimu basfabira kaniko balina muzibu na mawuli baddukamu. The moment they decided to leave younger boys here bali hard working in Uganda msisola kumwaga simanya atunda bennyanja mbu atunda motoka simanya atuya n'enkwa wakondaki ne mugenda nga mupalapala mbuvu sajja simanya abasudani mwagala messages za video. That is what you get. Na kuwonika kubala mwagano okumpuliriza nonsindikira simanyi chat ndeko post yangu no vinda nagwetaga se nejiteeka nayo you betrayed bigweke nyine vinda gundi yangu bali ku posting nga kunonyeza obuyambi
Balamu n'akukwata because this is what Balamu does. Kino nkibabuulira. Balamu ne wakusanga ng'ogenda kufanga mukatonda mugulobula ku kyoliko kikuba mukono. Balamu ajja kuteeka katambi wane President Museveni akatambi wamala okukafuna awo ne wofa. Akonda akufuna akatambi akakozesa yagyeyo sente alobinge sente mu linnya lyo. Balamu is using people who are sick. Ewali omusaayi abafudde abantu abeetaaga obuyambi bamaama bannakazadde b'eggwanga abakaaba amaziga omuntu awanguseemu amannyo. The moment Balamu akuteeka mu katambi ke n'ayogwako by'oyogera ye Balamu bw'atyo bw'azaagaggawala bulooka mu maziga ne mu ssanyu afunirawo. Afunira ku mirambo, afunira ku bantu abatambula, afunira ku bannakazadde b'eggwanga, afunira ku balemu. Balamu ye bw'atyo yakukwata mu mbeera gye wali weetaagamu abantu be bali waife. N'ogenda ogamba nti Museveni yakuyamba. So suck your mother again, the one Museveni agenda kuyakukiri. Obako Museveni oba akwagala nnyo njagala Museveni agambe Muhoozi amuwe ekibakuwa ekibumba kya Muhoozi. If Museveni akwagala nnyo agambe Muhoozi agyemu ekibumba kye Muhoozi kimugasa ki ali mu kikubya walaki. Leti Muhoozi agyemu ekibumba kye oba ensimanyi ensigo agikuwe. Tojja kuddamu kubalaba nga olaba enyali mu bloggers bali bubi. Walabyo enyali mu blogger akudduukirira. Babasuubiza obubizi buno Museveni bakuba empiso gye bugimuka mu nnaku 13 waliwo yafunye akabizi. Manyira abasiraamu abagamba nti bloga ba enyali basiraamu amanyi abasinga basiraamu. If you look at the record abantu abasinga okubeera nga bawagira President Museveni ku bloga bw'ekyanga ku Facebook kumbukola video abasinga basiraamu ne bali basaba ebintu bagala okulombika basaba mbumbizi bweje semanyo gikwata n'erinnyira ginnayo mu nnaku 2 ebekuzalidde obwana 2 Museveni programs ebasomera timba wobubizi obutandika semanyi bwentandikwa abasiraamu okusaba embizi. This is where even politics has jatututte. Omusiraamu kusaba embizi mu State House mbo bakuwa obubizi buno bwe baga bankukyalo mpaga bentandikwa abasiraamu babloga basaba obubizi. This is why balimba tebene basaba mubizi. Chubi. Yes. So tewali sente yo yadde. Tewali sente yo. Basajja meniyo. I for one, I came out and say, Grandpapa, mbadde ku internet for only 10 years. Tesonga chimuga mapenge taina chatu kaka jakola ngazi video akolezi video. Yes. Kubanze netegereza. Sirina munyo intentions gagora just like that malicious date ugira mu mbuzo obugaga obujewa. Yes, nkuba olule binocho lasibino kuba onga wenzi yesente ndabawo. Sirina ban excitement. Sifa nnyo kubeera lunetero lw'emikwano emigagge nabikola because ebbanga ddene nnyo abagagge basinga ebizibu. Tetulina kuyingira mugagga kigogenda okugamba musimu manyi. Sirina seetaaga. Okubeera mukwano gw'omugagga tekinfuna mugagga. Ebyo nabikoowa sibyagala. Nina okugaggawala nga nnoonya ssente nga nkola. This is why sikyasobola kuba na mukazi lugalo. Mukazi mukuba olugalo ayinza okugamba mutaddeyo ekitiiyo. Zaakalubaka zonna mabavu nkula nnoonya ssente. Nonya sente kati ngenda nenonyeza abaana bange sente nava mu byokuddawo mu nsabiriza chumi. Museveni yansubiza benzi. President Museveni DJ Michael Joe bigalo bindi wena winani solinga amazi ogamba Museveni yansubiza benzi. Sakyo mada omanye motoka guli yatambulira musubi omumbejja wa Uganda. Omumbejja wa Uganda not omumbejja wa Buganda for your information. Baba omumbejja wa Buganda kaddawo kadda kuzoba ngulwa sente ntono nnyo ne mubalo omusangamu. Gidi temanyi gwa ita Galetho Onyango omutunzi wa wala jaira gwa wakuba n'ebijanjalo tude. Galetho Onyango atunda obwenge bijiri ayina gwakuba ennaku zino. Chumi katugamba omumbejja wa Uganda takwatika kutaatu mwana bakyagulanye. Ndino wabagenzo gendo gonza mukalirakisa. CCTV kamera zibalagereze wereze ebifaananyi baba nabafulu. Naye ageze gas ba mukalirakisa mbiri. Nacho mugonza gusa studio za bautu saruza basemanyi with new stone awe tulije chibi. We knew these days will come. Bobi obaba mulangira bati bamulangiridde. Our dream has come true. Our dream came true from the ghetto to the parliament. Okubeera omulangira asinga mu Africa, the most beloved politician and icon. Suck your mother to William Mandela simulabangako. Chibi. Bakuwe sente lwaba wagenza okukuwa sente tudde gwagamba nti bawagira Museveni. Kachai kongera kuwoma 24/7 tuwagira omuntu omutuufu. Tuwagira abantu abatuufu tuli mu stories zonna. Bwe kimu kitambulire kati mu direction entuufu. Tunoonye sente tuzikola.
Tetuli mu bino mutunonya appearances. I don't have to seek for appearances. Pay. Moses Simanyi Muno, I need publicity, more publicity. Mune more I appear on different things. This is when Simanyi Muno did the same. Meeting lodge. Ate chebaita kati chebaita brand ya Bobi Wine zenda jefuze ku internet. Chebaita brand internet ya Bobi Wine kati zende fuga zende na copyright ya Bobi Wine. Yati agula nisimanya ajirino yatoroka yagenda ndatakwatika. Wewe ndimo musanga nja kukomba ku ngato zikakabuleta yakomba ku embizi zikabuleta yakomba yange kisinga ngato za mwe. Bwe ndisanga Bobi Wine nja mukisinga ku ngato. Chumi. Naye chebaita Bobi Wine kati nze mulina. Era nze mulina chebaita brand zenji governing ke ya music. Itaolabe. Chebaita kyagwe kati gwe twaze kwa tize gwendiko. Mundabi abufuzi walo abajjo mukusobola zisimusobola yatoloka mazima wamu yeso na kwatiko oyo. Oyayogerwako. Oboli yawo mukubira akasi mtasoboka kufunika oboli yawo muswa United Nations emunonya oboli yawo bwadesi banyi Jomba de nagala funa meeting na oyo takwasika kanzire kono gwenda limanyi oyo anayita wana jakula bigali bigenda kugira. Yes oyo kati gwenda zeko wendo gwenda patanyi gwenda patanyi oyo muyimbizi oli simusobola oli wa speed ya manyi oli jantambuliza kaizo okunsu. We just say, yes, talk about Bobby. Talk about Bobby Kuru's birthday. Tony, that one maybe to Baby Kuru. Tony, tell me, but we don't get up to celebrating Omutoku birthday. Zebaita birthday, your mwaka Majirabi. Sina birthday, your mwaka, Millennia birthday, Majirabi. I think you know your mwaka, Mujagina Punyabito, and you're very lucky for your information. You're going to attend the stable. Dignitaries of people were supposed to be at that function. Nziramu. Never mkwano ba Museveni benyini ba president of Muswanyi Sudan ya bawa mwana baba de meto kuba ko gwo mukolo. But the issue is ensinde kuba tino tenda funa mukulembeza alayira abantu abambati do kujja. Yes. Dignitaries and the dignitaries of people are supposed to be at this function. So we back to go to Hombulia into Bebe Kuto no Namuku video and you bamboo talk about Bebe Kurukuch. So birthday the West your jazzy kuro very and family and jambas of Tishati about the Butinjosi was and Neko be finding birthday with suck your mother. That's what they call a birthday. That's also an icon. What kind of icon is that? Chubby. Zikasidru za wende you. Namine make a sidru nerita. And I'm proud Catholic. This is a Catholic. Sina buzibu na madini gonda ne Bobi Wine njagaza ate diri yanga. I'm a proud Catholic. Ne Bobi Wine kwagaza kunjagaza ate mu Catholic. Obonge de no busoso waza. Kuba pe tuli bana ba Catholic. Tulifa tuli ba Catholic. Tutochusa chusa. Tutochusa chusa. You understand? Nze tonchusa chusa. Yeah, man. Nedda. Bine bintu byawuka n'omuntu okwata obutijja ati bwajje wasere mwekubye ebifaananyi mu studio n'ogamba birthday we n'otimba ku social media. It is not the same. Ngenso okuvaayo neyeyanira omuntu ng'omuntu azaaliddwa kye bayita okabaka wa Uganda. Don't ever. Nabagambe ekyo kyemu obuzibu mulina you're confusing someone here. The more you bring Bobby Cool into this kind of embosses, you make totally making things worse and you're making him relevant. Bine ebintu si byakugira butijjozi n'owambala yamba n'obuteekateeka obina ebintu bihala nnyo bwaseno twamba bulijjo kali bwe bweno izo mwambaza ebintu byaseno asene ebitijjozi mwekubya ebifaananyi bwezoetwagira aseno oti asenekera nakukuyamba kyeta kumenya kukumanya mbwokubya ebisiza kibaseno omuwagizi waseno agende mwagambe nti nomunyumi nafuka lebintu tukyabiri mwebyo kati levu ya celebrity oyigone kwe babadde mbuba celebrity abamu ekyo Bobi Wine yakikuba yakiva nkugambe namirembe kasidro yona yakkiriza bafaaza bemwayitanga abayayi tudde bwe kiba nti faaza alina kuva mu kigo okwekuba ekifaananyi bwatyo nsine weegwe but
Bafaza bagambye zona zivase zirimu zikero diziveemu batekemu Bobi Wine. Genesis bagenda mukula mbone ndike twa Bobi Wine. Nga Genesis Bible kalikana kye bayita Bobi Wine si Genesis. Chi. Mwasomanga Moses yakubanga omuggo simanyi mugunde mujamba simanyi mbo mugunde yeyawula. Mbo mugane gwe yawula kati byakyuka nno. When Bobi Wine came ne Bible yekyusi. When Bobi Wine came ne Bible yekyusi. Yes. Walabika mulaka Bobi Wine kakipinga kye bayita. Era ethics omwana wande kola real African woman. Akabiri kaino genda muri rakisa kaino genda kukomba wijinesu ne bagonja akatete. Engaro zikula kazigenda kubeera za buvunaanyizibwa nga bana wawini bwe yanyima ng'asiba busibi ku kalamu na kompyuta. Si ku mukanzi si byakubeera bubeezaawo ng'apatikana nti akanda azaamu. Mtono. Akanda biki? Sakyo mada. Kitabani kye kyataddeko ne Hawaii. Kyakubyemu bbaga nga 3. Yeah. Temukyasobolera kuddala. Bino bye biruma simanyi Kasumba. Ku myaka 5 sakatide ne matako talina dena mwana gwayinza kulaga ati omwana weyenkana Ssuubi. Bino basajja balina families balina ennugu. Kasumba birthday we tukate lyamanya. Omusange masanganzira nga yeyogeza yekayika malusu. Abo musibayina yajja nawe asibayi gundi yembo sibayi mudawoza mu Bobi Wine feed. Tunafuna na machine ntufe sana bile vile sakati ndesibayi bikwerusi. Bana abasajja ne birthday zaabwe zitukate lyamanya. Babire nga bazuma nga baliko omusujja gwa mulana. These people are full of envy. Nze nkuuza tunuli aba blogger abasinga okuvuma Bobi Wine. Bobi Wine is the youngest of all. Nchidamu buli blogger avuma Bobi Wine okibanyi ku mutima Bobi Wine omusinga omukulu. Tutandika okudda mu statistics tuzimenye. Ku myaka Bobi Wine ejja 3 gye yafunye wali olinaki. Tokonteste yakukubeera omuntu wa LC nawe oyogera ku leadership gwe kennyini. And I'm very surprised about these fools that call themselves analysts. You cannot call yourself a political analyst nga tobeera nkowadde emuluka chief ewamu. How? Yep. Paswa kubira muluka china. Hey. Hello. Paswa kubira muluka chief. Ngadawo gama mwagala kwefula analyst. Ku myaka 3 Bobi Wine gye yakonye mwena ba blogger abavuma Bobi Wine muli bakulu musinga ndaga achievement jo musinga jindage full figure ndaga achievement jo singa Bobi Wine omusinga omukulu olina amabeera 3 naye mbulira olina amabeera 3 full figure naye osinga Bobi Wine omukulu naye mbulira kubanga lyovumidde Bobi Wine omusinga ki kakabereka walaki kakabereka Ssuubi 3 gyakonye naye mbulira bwakuwa omulimu gw'okuyonja embizi gw'okugaana ng'akusasula kakadde ofuna mmeka omwezi. Kwa 3 giwezeze buli muntu zimanyi musajja mukulu okwo. I know de manye emyaka gyashiba kato bajingamba njimanyi mukulu okusinga Bobi Wine. Si mwana mutonge mali mu kirowoozo. Baka nasayambuli emyaka gyashika bakato aina ne passport yali amugobere byokutambula njimanyi. Bobi Wine is the youngest of all. Kyewunyisa. Yes. Is the youngest of all. Na yenze mbabuuziza ekintu kimu. Ku myaka gy'olina ng'oweefula nti analyst omukuba mbulaga ennyumba gy'olina eya Bobi Wine gy'olina. Ng'esinga ya Bobi Wine ndaga omukazi asinga obuganzi oba omulina ku bbanga ly'osobodde okuvuma Bobi Wine ndaga abaana abo. Bagenda wanga bagala okugonza mu nviiri zaabwe ezalinacho. Bagenda mu Ndeeba ewa mama Asifa bagenda wa. Basomera wa. Ovuga mmotoka ki. Bameka bokutte ku mikono no inspiring ensi n'ekaaba nti erinnya liiryo Kyagulanyi. So tudde mu kamera nga ate nabagamba politics wanaggwa mugenda kutambula bute. Mugenda kuswala mmwe nnyini musinga okwagala sente. Nze nsinga okwefuula. Waliwo nalaba nga sisobola kwefuula nga bwe mba neefudde nja kutambula bute. When all this saga is done,
katanza okwenja reality nga nja kuswala mu kkubo nzimba singa okwagala ssente mwenange mwagenda okulombinga essente era ensonga kibagamba penge blogger singa okwefuula kuluno naguma bana mutolina message zange tewankubiranga essimu netwogera nekyenaguma tolwena ngoba kagenza nekitwagoma ffe netulemerawo waliwo wetwalabanga gye tulaga tewali ssebo nzikizi tewali kitangaala nga tugenda mu nzikizi nagamba kankule politics ajja kuggwawo njasiba nsigadde ki ate nammwe nembagamba olwo bwe mbaddemu kati njagala ogende mu myezi 3 wajja okuba temukyasobola kuvuma Bobi Wine nga ovuma Bobi Wine obanga avuma ennyoko abantu bagenda tuuka ekiseera balabe kyamuli nga mwafuuka bisiraani nga nemba mukulembeze wamwe yalayira mwamutsibako kifuba mugenda kutuuka ekiseera temukyasobola kutujaamu ng'odda kuno n'ovuma Bobi Wine nga tolina gy'olaga era kimanya mwanansa yensonga kimu abayogeranga ku Bobi Wine muvuma abaana be bakazi be kati byabagwako mwogera ku simanyi pasita gundi simanyi obuleega abayogeranga ku politics mwefula basinga otegeere politics mwogera ku buleega bw'amakula we knew these days will come nga politics takyasobola kutunda nja kubafuna we mugenda ofuukira ddala ebyolooni nga babakozesa dda ne babamalayo omume gyabaganda omulangi yabadde abagamba omwana wa Bobi Wine kibi nnyo okulaba omwana omuto omuntu nagenda okukola obuddu nagomawo abo abaana be batibwa Bobi Wine. Set examples. Nze mbatidde bwetu n'ebiirawo Uganda nendeeta bafaaza ne bafaaza have made it in life already. Abaana bange ne batwala mu America ne balinnya ate akanyonyi immediate kanyonyi okubeera ku mazaalibwa ga ddadi ate atagala yeffeeyo tudde mu mazima naye abadde akulaga nti life ate okimanyi nti Bobi Wine ne mundi netteeka ery'okubeera nti no star aliiviza obulamu obusinga Museveni. Wati nze Bobi Wine mbadde mwesige kubeera nga alina okukwata ensi yange. Bobi Wine mbadde ensi yange egimu ku lw'ensonga byonna abikoze ebitiibwa abirina nga tannavuga na kufuga buli kimu akirina kati zogenda kuŋŋamba ki waliwo byendabye batandise n'okwoga asiba Katonda byatandise kwogera bitontome ebitakwatagana ebyo byonna ebitontome mujja kubyogera rasita terera mulayini oddeyo gambe nti nsaba bisonyiwo tebikyasoboka abantu banyiiga abantu bange temune kye mutugamba kiringa omukazi okuva ew'omusajja n'amulangira nti tozaala n'adduka ew'omusiguze nga musiguze we neiba asubirayo olubuto n'agenda ew'omusiguze n'atajjayo olubuto n'agala okudda tewali kye mwafuna era mwenna ekisinga okunsisa mwenna bye babasuubiza mugenda kakasa amasimu kati gavaamu ge mwali mukuba baganda bange bati amale mwayogera nnyo kusigwa atambulanga enkoko ate musajja tungengo kali awo bekula kale mwana bano bakawo boy ulama gaya alina akalimu ku radio asobola alina bwe kyali babizonto ne basigala ku mazima babizonto fiwituli tudaba sosoro doti abakatuliki bote kufanya na Bobi Wine ukalistia taoma evinyo ligwa lifa mukatuli chenda kuzotafuna chifanya na Bobi Wine ukalistia taoma. Yes. Alese bitasoboka basegirinya yumwala banga bali basombe mmere ku mikolo babayitibwa ba honorable today. Ninga babadde ku mirembe gya BSG gya Museveni bali baganywa okukirizibwa. Alesa abantu ba Yudamani. Alesa abaana bafuuse ebiroto by'abantu befuuse kuyo omuntu omujamuzita wa bulijjo. Eryo dini kati yetuli muli tusinza. Tugira ebigambo mugamba Penge you misleading the nation. Penge you misleading the nation. Mwogera amazima tekyali kabaka mu Uganda. Tokone tuwuli ekisinga okunuma. Tokone truth kabaka takyali. Ngavaawo. Kutimulaba kumunonya mpulya lusu. Temanyi kabaka waawunya. Temanyi masanyalaze galige muwulira nga kabaga kabibwanga n'osenze ga kabaka. Byonna mubimanyi mwagala kwebuzaabuza amagezi. Amasanyalaze mugamanyi agakuba agakabaka omutuufu.
Ukalistia tezikyakoma zonna ziwole buledi zaafa. Evinyo yonna lyali lyafa. Cipriano Lwanga Nyoke Mana. Daba abasajja bonna abasumbe bawade bali bakuyayanira. Gwe wammana kuyinza kuŋŋamba kigwe mugwe Cipriano n'ebigalo byo bakuwe basoleredda wakati. You cannot stop the entire Catholic community to embrace a real man. Yes. Gwoli olabiwe ebijja n'ebigwa n'ebijja bisabira omusajja gwe mwayitanga omusada. Gwe mwayitanga omuyayi. Kyogamba bawodesede mujje mubeeze mugule singa omukolo. Gwe kikatako gagwe omusosolo doti mu kigunga Bobi Wine akuyise. Oba oyitiddwa abantu. Mawasosolo doti muyinza okubalabanga babadde just mu kayumba kuno abo abasajja babadde balaba kirala. Babadde nga bale bannambole nange ekubyeko gye bali mu kubuulirira. Mawulidde ne mu migundi gye yakoze omusajja abagambye temutusiba. Tuyitiddwa buyitwa. Where is Wamana Cipriano? You cannot stop with the Catholic community. Ate abakatoliki balina ekintu kye bakoze. Abakatoliki balina ekintu kye baagala okukolera kye balaga Museveni nti bino byonna bizze bibeera oyinza okubatoolatoolamu bano ba Cipriano ne bo bakyayimiridde ku mazima. Y'ensonga ki obutambi obusinga okufuluma ennaku zino bw'aba abasajja abakatoliki nga babuulirira kuva mu struggle bwe badde businga. Basiraamu nabo twalinayo baganda baffe baseeka bamuzaata abaabawadde obutwa. Abakatoliki okuva olwo baalemerako era bubishopu bonna basajja wadde olaba obutambi obutambula oba babishopu nga babuulira balemera ku mazima. Abakatoliki babadde mu struggle. Kachumba kye yabagamba abakatoliki balemedde ku mazima. Catholic Society egaanye. Catholic Society ekoze ekyamaanyi nnyo eganya Museveni ogiyingiramu. Era bawammana be baagula baagenda. Cipriano Lwanga bamugulira abakazi kati asiiba ssebo mu luguuliro gye batwala Kanye West gy'asiiba abakazi bamukunamira. Bamuteeka bamusiiba bamulaga enfuli zaabwe kiga asiiba bamuteekamu amatamba asiiba awunya mbuli bamuteeka mu stripper ssebo kati yavaawo yali talaba kati alaba bigalubindi abijjako asiiba atunulakuzibwa alaba bamuteeka Museveni yamusirioza amuteeka buteesaawo n'amuwa abakazi abali bikolawole byali byetunda nebimulise emmana kati abeerawo beeza abakatoliki babigaanye. Cubi. Show me. Bulogo omwana age wasula. Anage family ye. Andaga abaana be. Yeeyisa atya ku birthday ye. Bani abamukubira enduulu. Ani amutonera embuzi. Ani amuwa kino. Show me. All of these are social killer imbas. They party kawo bwe parties. Irrelevant ya icons. Gwe mundagi. Babalimba batunula mu kamera. They have nothing to say. Chibi. Tebalina kye basobola kwogera babalimba. Mwenda twaba ate mujja kwembagala. It is just a matter of time. Mujja kugyanga kubina ebyaba makula. It is just a matter of time. You will come. Mujja kujja when politics dead and gone. You will come. Tugenda balaga zinabagambe kyagula nina mwekutte bwenti. Namwekutte bwenti. Ekiyitibwa music we. Gwe DJ ayagala okuleetawo ekintu. Promoter yenna ayagala okukola ekigambo kyonna. MC ayagala okwogera kino. Ndugundi ayogera kino. Mb'olina ky'oyagala okwogerako Kyagulanyi. Mb'okulagula ku TV. Eyo nagyekutte egundi katala yange. Tujja kulaba wagyogerako omutegeera. Awo tujja kutabuka. Oli munnabyabufuzi alina abamufuga eyo. Adduka speed y'amaanyi nnyo eri eyo. Tasoboka. Mukazi waddusi walabi kye bayita omukazi. Mwalabi omukazi. Bino si byakuzaala nti nzadde omwana mutuumye mu tomayina taata we. Mwalabi omukazi ayinsipalinga abakazi. Akasajja akalikuludde mu maka kaleesa abasajja abavaaza. Babi alemeddeko ng'omukyala. N'otunuulira emigumu egyesibanga ku musajja mwanje amuliridda bwatudde. Bivixini byajjanga byonna birina amakovukovu nga bizze ku video shooting bikunamira omusajja abakwatako. Yalinda goolu. Nkati wavuddeyo scandal nti Bobi Wine nali mwebaseeko. Because those scandals never come out. I want any woman to come and say I slept with Bobi Wine. Kasi kandi tevuddeyo neemu. Abadde clean. Naye ku message bwe abareepo baavaayo. Walabe Bobi waali. Ali ku kinyusi.
katula butuzi ole kalamula of Columbus because Bobby Wine yandi badone if it wasn't Bobby katula butuzi ole kanda cyane kakola kati tungamba bandaji ndabo tujja kubala bedda real talk yeah najida nja kubala bedda real talk yeah man kakola bukozi kati mumagandula gakage ekinyankole kasirika kati bameka abibaka ne Bobby Wine gati muvuddeeyo echomi mamanze emigunwa ejajjanga mu kirabu ne mwetega n'enkovu zammwe mutuyali enkwawa mugamba nywedde enjagambwe n'emukuba jjabbeebakako nga siyabanga n'omu avaayo teyali bamwebaseeko omukulembeze bw'atyo bwajja ali yeekoze yakola ddaka lisaaki viral kyone yes ogenda kuŋŋamba wesisinza oyo mba naakola muliwa mumbuulire muliwa mama bugiwaliza okuwanikako ekitabo oli kasajja mu basajja kasajja gwe nja kufa nkuluuta kasajja gwe natandise okubuulira abaana bange mu myaka emito natandise okubuulira yes natandise okubuulira abaana natandise okubagamba kikyoli bambukisa abasuzi abakulabyeko abali baliganyibwamu abali kusomako nze ndi mwenamukisa nakulabako era mwali mugenda tukubako nekuteke nga mutusanze nti bibyo byali byagagameredde mwanze mwali omusajja bamuyitanga Denja gwe malina yankuba katanzite ku FNs nga buto alimu okwezolya nti gagamere mwatugwako kiyifuyifu ne mutukuba naye ndi wambukisa nti nakuwako firebase chumi yes I never knew it was a farm of a real leader nali manyi byakiyaye buyaye nera wamponya pastors and all these things shidawalime because they have nothing to offer in reality singa twali bantu bakulu singa nange nafuukira ddala ngabo pastors and because ebitya groceries I sing sugars I don't have time for this bullshit. This is why I came to Europe. Yeah. Yeah, man. Hey. Akana kamala ke wakalabi. Kamala ke Bobby Wine wakalabi. Kati ako kukaku. Aide amedi mukwano gwange guwe sibo kubira simati wayo kasembere. Bullet on your face. Medoli mukwano gwange n'engalo thonyango, you know we talk on the radio on a daily basis, but bullet on your face. Bosembere omwana oyo. Kachibere kino ekito kichumi. Sembera wona. Bullet on your face. Oyo kati bamutegekedde tannalabika si wa mulembe guno alina okufuna omusajja nga ali electrified bakita batya electronic modified. Yeah. Omusajja najja mu bulamu bw'abawola ba Bobby Wine alina okubaamu olusannyalaze alina okubeeramu olu Panasonic alina okubeeramu olu LG alina okubeeramu lu Hyundai luhona lu Lamborghini alina okubeera nga mu formatting si wa biseera bino galeeta onyango bino ebintu bobo waliwo kye bayita olubiri n'ogamba nti olumbi olubiri olugyemu omukazi byebali emmengo gendayo kiri ekiwala kinnamagwanzala kiwojja kyewasanga nga kikubisiza sibayambalulu kitwala kati wakyagula ntewali nnyiga omwana wa Eddie Muto naye tatwaliko wa Nubia tebatwalika ba revolutionalist n'owa Bobby Yang abakiga mwepanka nti nno mukwata abakazi oba musoberera abakazi nga bali malumonde ne mubagwa ne mubakuba osibanyimbu n'akadda nnyuma owa Bobby Yang naye tosobola kumutwala kuba kati ne muwala wa revolutionalist sebo anatwala obuwanda bwe tebunnalabika omuwala agenda okubeera ne Solomon tannalabika
olina okubeeramu oluddi video, olina okubeeramu oluntu, olina okubeera ng'oli modified. Tebannalabika leero. Kati ako kalina layini yekebutta abaana balina layini gye batambuliramu eyo. Nga watannavaayo omuntu nti ali first boyfriend wa Bobby obeeka ku Bobby oba nti alaba Bobby wafukisa. Tewagenda kubeerawo omuntu nti Solomon ankutteko nti cubi nti alina gw'ayagala nti simanyi ono ani omulala ono omuntu omulala tebasobola. Nti Shadrack asimanyi mbu alina akagirlfriend kagundi kamusinga omusayi gwa mulalama mwabalina obulowolo. Tekisoboka nti otuma omwana wo Museveni nti naagenda ayingira simanyi omwana waagu. Tekisoboka. Si abajja kukubiira eri tegende bullet on your face. Bullet in your face. Semerera abaana bakyagula. Naye genyini kati wanga kyasobola kutwala birerya. No man, nze nsobola okufuula omuntu mulanda mwandu ne no minute. Bira ogwenda ku nemusanga ne mutawali wange bira olengutta. Because tulina okufuna abaana nga bacubi. Omuntu kisekiza mala kumukungamba nti cubi alina kyagala okubaako kyagamba kukamba obadde ki. Omwana wa revolutionalist. Akasuuti seeka gwe nga mala kumugenda ku promo. Ogambye ogenda kubeera ne cubi. Nange mama ze wasewo ngamba waayi. Taata we yatuyanya Museveni amabega. Ndiye dictator yatuya n'ennyolo. Lwakasajja okyakasa cubi maluko mayina byagano ndi omanyi kyembaako. Omanyi kyembaako nga maluko mangambye ndi cubi agala babikole. Mugambo waayi kawange ogerako ndize n'okutya mulinga mbu tumuleetera ebizibu. Babagenda kukebera gundi network background yange. Yes. Ate ngebikyali awo byonna olangamba network kati batandise okubamu batandise ogikwatamu nete mukwatamu yabwire kuba ngenda kukola endala zinabagambiro sikola ndi wano. Video yabadde ki wangambe video yesika. Yes, video yesika. Video eteredde bweti. Video eteredde endagala ekigalo. Wangambe network. Batandise kati batandise okwata mu video bino mukola byagwirire mwana era mujja kuta. Mwana kumugubira ngo kapasi mwana wa cubi magezi no ngamba naye gwisi dole yake mwana. Bila mukubira mwana ekisitule ya sita. Ebintu byakutandika munange byeti inspired. Ebintu babivambire byokuddayo batwala speed. Omuyimbi yefula nti omumanyi nnyo ali ompadde kasente mugezako kwagala okumumanyira. Sijja kuddiza sente yenja kutabukira. Bangambe network up. Olaba bangambe muno network erikiri. Yes, eteredde. Ekyakutereera network nayenderera vibe yange wandandika empya zikasansoma mu comment nti network tegerende bangambe erikiri. Awo kati wetulaga. Awo kati wetwaze Elizabeth ndagino omumbejja my sister. Waliwo bangamba the video stopping man. Simanyi kyebadde kwanza wa network erikiri.
am clear now, yeah? For sale. I'm going to leave it out on the network clear. Sure, sure. Network clear. Look at it, the new world. Kakati era mmwe mwenna temulina kye mugenda kutugamba. Mmwe mwenna temukyalina kye muyinza kutugamba. Kye bayita brand ya Bobi Wine nze nagyefuzeeya yange bwenti. Is my own. My own formation, my own lane. Gundi ya Bobi Wine kati nze njirina. Ganze penge Lucifer nation. Why? Atandika video endala eno sigitegeera.